Yes, all right. Nyongero kwebaza gwe yekomide ku Trendy TV na Gambia tugenda kusa maulire. Tugenda kuba tukutusa ko buli update yonna yonna. Ebaya kagwawo iranga ku mulundi guno amaulire getukuletedde gakwatagana ku muyimbi Lydia Jazmine. Ku mulundi guno avuddeyo na lumba ba Slay Queens ba Kampala wamu na bayimbi abalala befula ba Slay Queens. Avuddeyo n'abalumba bwalaza mabere n'agamba nti tewali Slay Queen mu Kampala yadde omuyimbi n'omu mukyala asobola okumuyimiriramu mu beauty wamu ne sope Boobs ze wamu n'ebisambi bye ebirungi oba byatera abawagizi be ebibasikiriza ku social media platforms ze ez'enjawulo. Jukira nti Lydia Jazmine y'omu ku bayimbi abasinga ddala okulaga sexiness yaabwe ku social media era nga tabeeranga ko shy okulaga omubiri gwe wamu ne curves ze saako ebisambi ku social media naddala Facebook ne Instagram era bw'aba talaga bisambi bye jukira tero biterayo bafani be ne ba commentinga obugambo obulungi so bw'abanga tataddeyo bisambi ababize nga displaying amaberege to over a million followers balina ku social media platforms ze zonna ngogase Facebook wamu ne Instagram. So era ku Tuesday ekaongezi we yalinga ta video ye ya I Love You Bae yakute attention ya bafans be bwe yayambadde ka tight purple dress ngalaga ebisambi wamu ne chifuba era okwo kwennyini yagaseko na postinga ebifanani ebyamaberege bisikiriza ngalaga amaberege nga ayambadde ka silky colored attire yoyo muyimbi Lydia Jazmine muzenga mulaba ebifanani bye byatutelayo ku social media platforms ze Instagram Facebook wamu nendala ngebifanani biri so attractive abili so pe kwegamba tatya na mukulaga curves ze era ageze maso na nalaga nti mu Kampala oba basiti Slay Queens bonna tewali n'omwaso wala kumuyimira muwamu n'aba bayimbi abakyala bonna abagezaako okugwa mu kategori ye tewali n'omu asobola kumuyimira. Mujukira nti emabega ka omwezi oguwedde abadde akasigning deal n'aba Radiant Products tetumanyi oba ekyo kye kyamuletedde abakulu abo okumuwa deal eyo olw'ebifaananyi byatera abawagizi be ebibasikiriza era bye bakomentingako ebigambo ebiwoomu. So nyongera okusaba nti wekumire ku Trendy TV East Africa tukyakuweera ddala amawulire mangi nnyo. Just gwe ekyoba otuyamba subscribinga gwe abadde atannaba akona mukadde ako bagiyite notification bell osobole okuba ng'ofuna notification eza buli mawulire gonna gonna ge tuba tukuteereddeyo mu budde obwo. So wekumire ku Trendy TV tovaako Trendy TV. Yeah.